Sangayo okubona muto. Sangalirala. Onko bwotyo osobola okugula okutuuka. Sangalire, sangalire. Basala ku mukanisa tiwankobera. Kiswenge. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Oluyire nga You're welcome. Nsikulaba nsanyukidde ddala onansonyiwa okukuleeta e Buganda. Aye wano tuli ku itaka lya Kabaka yandazikaku wano wemba nomba Busoga weene tusanga kuba buno osanga. Baba, kantuukire ku nsonga. Tweyanziza omukisa guno gwotuwayira amakya ga leero. Ndize ndidye nimekisiyigawo Oluganda. Mukadde wange, tweyanza omukisa gwotuwadde okusinkana nze ne Deputy Chief Whip, Honorable Manjes Bakutika, nze ne mukulu Naja Sherif John, assistant wange, nze ne Comrade Moses Bigirwa, Jeno Bigirwa. Bamuyita Komanda Bigirwa. Komanda Bigirwa, heading ebikwekweto byaffe mu Eastern Uganda yonna. Nze ne mukulu Swengere, deputy head wa Asan Entertainment, nze ne Comrade Mwiru ne wainwa waife. Sebo, mbadde siriwo, naye enteekateeka zonna eza embaga ya Papa tuziwulira, tuli excited era okwegatta ku ggwanga lyonna. Tusaba okkirize, ssebo, tukutike akatono ke tubadde tusobodde okuleeta. Weewaawo, ssebo. Katuuse okwagala kwaffe ne good wishes zonna ewa Baba. Weewaawo, ssebo. Kale webale, ssebo. Ddala mwana mwana muli batuba. Luckily bino kimpa ku mukisa okubaga mwana mwana muli bato, kuba buli yenjaba kaati omulenzi omuto kusanga era okusanga era twenda okwebaza olwaki abazinga wa Busoga omukwano ewaife bakoba nti kirabo kiva ku mutima, tetulinga ku sayizi yakyo, tetwogera kyagaki, twebaza bwebaze nti mwebale ino, mwebalirira. Ate era twayenda okusaba nti okufuna obwire mubeere okumbaga nga Kyabazinga Gabula atuleetera mukaire waffe. Emikolo girimu haigiya gera haigiya 18 tugatandikira ebugembe saawa emeka? Saawa 4. Dress code mugigemye bulungi, ekyo bweri ey'omukyaki. Then wetunajeere twambala ebyabandi nga bwetwenda. Ebyaba Bigirwa. Abana babigirwa abandi. Nja kusaba Agathon ankolere kaati zento. Baba Kyabazinga aliyo Ntende, era suubira nti bikyalitolero eno mukyalirako ali ni maama abafumbi. Kibeerenga kizibu okukyaza nga tuzira mufumbi, aye but I think it is a full compliment. Tugenda okwebaza abantu baimwe bona bona. A lot of people have contributed a lot and we are so grateful. We are using this wedding as a point of bringing Busoga together. Busoga has had a lot of issues of infights within our system, and we are using this to bring Busoga together. It is not a partisan wedding. It's a wedding for everybody. Baba alikola ki? Alifumbirwa, tuwaniriza buli Busoga. Na buli muntu wa ndowooza yona yona nungi ate ayendeza Busoga ebirungi okuba niife ku lunaku olwo. Era katusabe Katonda Kyabazinga tulimusabira ebyanabitamu byona byona byo bya mukisa. Kale ssebo tuwebale ino ntwala ku bwire bwo waidhe tuli era nga kutuusa obubaka buno mu daakiika etali ntono. Era onaaba wakakola oti nga nkukwisa nzana oli kuba buti aye ekyenda kigakuza muzeeyi kunkyo. Webale nnyo, webale nnyo. Bwana wano ni waka ngira nga towawaya ate otusoga waka tumulya tumubaki olidde ate nize omukumi w'olubiri. Mulye tumubaki ngira buli engira mwena naba muki mugenyi. Webalire irala. Ono yakolera ebibye none era alina ebibye era yakolera nga tuli tuli muti muno wona muno novemba ekindi ate kitera kwerabira. Yes, I think we can take some. Yeah, I was suggesting, in the interest of time, eddakiika daimu 5 omukisa guno era tubaleke wano eddakiika 5 tubalindire kuliya nga tuli kwetegeka ebifaananyi muwayemu. Osobola okwogera ebyono. Ebyange baba nibobireka. Iwo kanti. Eri tewali. Tewali wantu yenna wano. Wow. Baza nga Busoga yona yona ku lwaki abazinga ba Busoga so bwe tukwenda okwebaza mukulu webale kuidayo tuli olwaleero. Tukwenda okwebaza NUP olwa contribution gyekoze towards the wedding eya Kyabazinga nga tukuleeta mukaire waife, era twabeebaza esaala temutuwaire, twaweebaza obuwagizi, era tulikwenda kutwala omukisa guno olwaleero okubeeta ku mukolo gwa Kyabazinga Gabula Nadiope owokuna ogwidde obaawo nga 18 omwezi ogw'ekumi n'omulala ebugembe ku Lutiiko. Lutwala omukisa guno okweta Busoga bona bona, mikwano gy'Abasoga n'abendeza Busoga ebirungi. Sebo webale kwidda, webalire irala, era obubaka bwidda kutuuka eri Kyabazinga Gabula Nadiope owokuna. Zena nenda okusiima, first of all okusiima Katikkiro okwikiriza okutusisinkana olwaleero kunkyo. Fena tulese ka contribution kaifwe akatono aka miliyoni 10 Tweyanziza. okugatta ku love n'omukwano omungi okuviire mu igwanga lyona lyona ku mbaga ya baba. Twendeza Kyabazinga embaga ey'isanyu n'Obusoga bwona bwona. Twendeza olunaku lwa 18 olw'embaga ya Kyabazinga butambule bukalamu. Ne maama tumwaniriza, n'abavubuka mwena mwena mu Busoga, after 18 muwaseeko mbaga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanze, tweyanzege okusenka. Webale nnyo buso, webale ddala ssebo. Ambonere namuwala munamukize Mr. nabonabona.